Buno bwe bumu ku bumuvi obusinga okuba nti butambula nnyo ate nga bunyuma. Njagala agamba nti Kanyuma y'abawanika omukono. Ya newankubadde ng'eddoboozi lya kaserika teriri bulungi, batujja bitereeza ku seri eddako. Seri eddako egenda kujja eri mu maloboozi ga Vigelitoti. Vigemon twamutegedde ku kano ka muvi, eddoboozi teriri kkiriya naye takikola lwakuba nti naye ayagala. But wabula tugezaako yakikola okubuzaabuza eddoboozi nga terisobola kuba nti lidetektingibwa. Kubanga aliwo amateeka agakugira okuba nti tuteekayo movies ezitiko corporate. So yabuzaabuza eddoboozi ekifaananyi, waliwo abakomese ne bagamba ekifaananyi tekiri kiriya. Nakyo tugenda kiwaakingako tukitereeze. Kaseri akaddako mugenda kalaba, kenda kubeera kalungi. Vva ku bino biseri twabadde tugezesa katuleeta. Tetugendako kye kituufu. Nga mwebale subscribinga ku likinga. Subira mulaba embeera weegenda nti linga ye God of Flower oba ye Katonda wa kibunoomu. Then Emperor akulira wengi kayindi ye yali akulira ye Emperor agenda okuvaako okugwa kwa Katonda wa kibunoomu. Newankubadde nga baagwa mu mukwano gwali omungi ennyo. Then eziti Ebulayani Grace n'abapannyonnyola. Omulangira gwe bajjako ekitiibwa ky'obulangira ye yali alina okuvaako okusituka kwa kale byonna mubirabe. Sobola na kubibannyonnyola byonna mwebimanyi naye nga mwebale ku following. Kano kaseri kalungi gye bumu ku buseri obusinga okutraininga naye ku Telegram tekaliiyo. But abali ku Telegram kaseri ketugenda okuddako kavudde ku Telegram. Kalungi, kayigiriza, kali mu buli kimu. Gwagala mashu atisi, ogenda kuba nti naawe tojja kubyerabirako. Naye nkano tukatutte mpola mpola episode ebadde ya tugenda ku episode ya kumeka 18. 18 episode ya 18 gye twolekera naye nga musubscribinge, mulikinge, mukomentinge, tweyongereyo. Sharinga ate commenting.